Abakulembeze b'enzikiriza mawanga ag'omukago gwa East Africa batudde wano mu Kampala ne bawanjagira abakulembeze b'amawanga agannamukago. Nabo n'abakwatibwako ensonga bakole ekisoboka okukomya olutalo oluyindira mu buvanjuba bwa Congo oluvuddeko okuyiwa musaayi ogw'abantu abatalina musango. Olukungaana luno lutudde ku Namirembe Guest House wansi w'omukago gwa Interreligious Council of Uganda era lukubiriziddwa ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda kitaffe mu Katonda Dr. Samuel Steven Kazimba Mugalu. Olutuula luno era lwetabiddwamu Mufti wa Uganda Sheikh Shaban Ramadhan Mubajje, Bishop Francis Kalemera akiikiridde ssaabalabirizi w'e Rwanda, ssaabalabirizi w'e Congo the Most Reverend Dr. Andre George Tetri, wamu ne Reverend Canon William Ogengo Mutesitesi ku kitebe ky'ekkanisa ya Uganda, Joshua Kitaakule, ssaabawandiisi w'omukago gwa Interreligious Council of Uganda n'abalala. Ssaabalabirizi Kazimba Mugalu yeeyamye nti baakwogerezeganya n'abakulembeze b'amawanga abiri owa Rwanda n'owa Congo okuyita mbanadini amawanga gombiri ligazewe mirembe n'enkolagana bakomye okusika omugwa okutagwa omufiride n'abantu ba bulijjo. Entusize n'okutta abantu ku nsalo ya Eastern Congo abanyarwanda n'abalala abamu bambe abasinga ngate bambi tebalina na musango. Tusabye ambeera abantu basobole okuwa omutima eri bannaabwe ati ne gavumenti ezikwatibwako okuyingira mu nsonga zino zonna nga batandise okulaba ng'ekitta bantu kigwawo ate era engeri eyo etandika mpola egenda okukakana mu kitundu kyonna mu regioni bulimu bakwatiddwako kale no tusabye Katonda ayambe. Bannadiini bagenze okuvaamu Omwasi ng'abakulembeze mu mukago gwa East Africa batudde eggulo okumuliraana Kenya ne bakkaanya okusindika eggye ekkuuma ddembe mu Congo okugezaako okutebenkeza emirembe mu ggwanga eryo. Congo ebiro bino eri mu ddukadduka olw'ekibinja ky'abayeekera ekya M23 ekyesomye okuwamba ebitundu by'obugwanjuba n'ebitundu eby'obuvanjuba naddala mu ssaza Kivu ne Ituri. Wabula akajampu niyabalagala mubwa Congo bwe yalumiriza Rwanda nti yevujirira abayeekera abo ng'ebawa ebyokulwanyisa n'ensimbi ekintu Rwanda kyekyegaana. Ebyo nga biri bityo ekibinja ky'abayeekera ekya M23 gavumenti ya Congo kyerumiriza okutaataganya ebirembe mu bitundu bya Ituri n'ekivu kigambye nti kyo kyetegefu okuteesa okumalawo embeera ey'okusika omugwa kubanga ensonga ezibalwanya gavumenti ya Congo ezimanyi bulungi era zize zoogerwako emyaka egiyise. Abayeekera ba M23 banyonyodde nti bo bantu abakolerera ennyo emirembe era tebalina teekateeka zonna za kutabangula mirembe mu ggwanga eryo ekyogerwako ng'obutali butebenke mu bitundu bye balimu baba beerwanako olw'obulumbaganyi obubakolebwako gavumenti ya Congo bwe babakolako olw'obukyayi bwebalinako nga babawala n'olw'eggwanga lyabwe so nga nabo bannansi ba Congo. Ekiwandiiko ekifulumiziddwa akabinja k'abayeekera bano kiraze nti akabinja ka M23 SSI sike katapangula emirembe bitundu ebyo kokaliwo okwerwanako era nga kalwanirira abantu baabwe ab'eggwanga ly'abatuusi abatulugunyizibwa. Maj Willy Ngoma atadde omukono ku kiwandiiko ekyo ategeezezza nti baaniriza ekyasaliddwawo abakulembeze b'ensi ez'omukago gwa East Africa okukomya okukozesa olulimi olukaawo olusosola mu mawanga aba M23 bagambye nti olulimi olwo lukozesebwa nnyo ebitongole bya gavumenti ya Congo era M23 erumiriza nti bano benyigidde mu kitta bantu ekiri mu bitundu ebyo nga basinziira ku busosoze mu mawanga. Maj Willy Ngoma agambye nti okumanya bakolerera emirembe n'ebitundu by'ebunagana bye baawamba bataddewo embeera esobozesa abantu bannansi ba Congo abaali baddukidde mu Uganda okuddayo mu bitundu ebyo bakakalabye emirimu gyabwe nga mpawa bakuba ku mukono. Kaliso liso wa gavumenti ng'ali wamu ne poliisi bakutte yali ssenkulu wa kampuni y'ennyonyi ya Uganda Airlines Conwell Muleya lwakujeemera biragiro bya kaliso liso wa gavumenti. President Museven ng'ayita minisita w'ebyentambula General Edward Katumba Wamala yalagira Muleya n'abakungu abalala 10 mu kampuni ya Uganda Airlines bazibweke ebbali basooke banoonyerezebweko mu bwangu kyokka oluvannyuma baagobwa mu butongole. Kaliso liso wa gavumenti agamba nti Conwell Muleya yalagirwa yeyanjule gy'ali okubaako byannyonnyola nga President Museven bwe yalagira kyokka bamulinze talabika kwe kusalawo bamukwate. Ono agenze okukwatibwa nga kyajjawa wabire kampuni ya Uganda Airlines mu kkooti ng'agiranga okumugoba mu ngeri enkyamu era ng'ayagala imulirira ensimbi olw'okumugoba mu ngeri emutyoboola ng'omusango guno gwatandika dda n'okuwulirwa.
Kigambibwa nti ono yabulankanya ensimbi ezisukka mu 3,000 nga waliwo n'okwogerezeganya okw'enjawulo ne kampuni ya Uganda Airlines okugonjoola ensonga eno. Omwogezi wa kaliisoliiso wa gavumenti Ali Munira akakasizza nti Muleyi akwatiddwa. Abantu ba Ssaabasajja Kabaka bongedde okujjumbira okugula emijoozi egy'okuddukiramu emisinde egy'amazaalibwa g'empologoma egy'omwaka guno mu kiseera kino ng'ebula ennaku 11 zokka emisinde gibeewo. Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Sseggwanga Ronald Mwenda Mutebi II yasiima okusimbula emisinde egy'omwaka guno mu Lubiri e Mmengo ng'omulamwa gw'omwaka guno ogugamba nti abasajja tubeere munyenye mu kulwanyisa mukenenya mu baana abawala. Ensimbi ezinava misinde egy'omwaka guno zaakweyambisibwa mu kulwanyisa mukenenya namutta. Abantu ba Beene okuva mu buli kanyomero bongedde okwanukula ekiragiro kya Ssaabasajja nga bagula emijoozi era leero omumyuka asooka wa Katikkiro Oweekitiibwa Alhaji Twaha Kaawaase Kigongo akyalidde aba kampuni ya KPMG abeebuuzibwako mu bya bizinensi ne bagula emijoozi gya bukadde 5. Oweekitiibwa Kaawaase eyo gy'asinzidde n'akoowoola abantu ba Ssaabasajja Kabaka bongere okugula emijoozi gino mu budde so si kulinda ku ssaawa esembayo. Nkunga abantu nti tugenda kudduka ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogw'omusanvu mu Lubiri e Mmengo tusuubira abantu 8,000 obu kits babugula okufaako obufi kagula 1,000 mu kitundu twagala abantu mujje nkaka kyagula mu kitundu ffe tujja kwongeza bbeeyi naye abagezigezi bangi eyo basuubula ebibokisi ngeraba bitambula ojja kulaba ku ssaawa esembayo ng'akatundisa nolwekyo abantu mujje mu bungi nnyo ssaawa zino muswale obukiiti bwammwe tusobole okwenyigira mu misinde gino bwanjawulo tojira mu kakadde. Kampuni senkuru wa kampuni ya KPMG Steven Neget asimi nnyo Bwakabaka olw'emirimu gye bukola egikyusiza obulamu bw'abantu mu Uganda yonna ne yeeyama okwongera okukolagana nabo. Asad Lukwagonga y'omu ku bakolera mu kampuni ya KPMG ku lw'abakozi bannaagambye nti basazeewo okuwagira emisinde egy'amazaalibwa kubanga omulamwa gw'emisinde gino ogubakwatako. Okwetaba emisinde egyo n'abakozi baffe n'abakulu bannaffe abali mu kitongole tugenda kubeera mu egyo emisinde y'ensonga enkulu nti okwataganya okugezaako okugoba akawuka ka mukenenya. Mu mbeera y'emu ssettendekero w'Obwakabaka wa Mutesa the First Royal University aguze emijoozi egy'okuddukira mu 10 ne beeyama okuwagira enteekateeka zonna ez'emisinde gino. Minisita avunaanyizibwa ku byenjigiriza ebyobulamu abakyala ne ofiisi ya Nnaabagereka Oweekitiibwa Dr. Prosperous Nakyindu Kavuma yeebazizza Mutesa I University, Mutesa the First Royal University bw'atyo n'akoowoola amasomero gonna agajje gakola emijoozi ng'akadde kasemberera okuggwaayo. Twagala okwebaza yunivasite ya Ssaabasajja Kabaka Mutesa the First Royal University kubanti basitukiddemu okujja okugula emijoozi era tusinziza wano okukunga amatendekero n'amasomero gonna. Tulina amasomero ge twayise obutereevu naye n'ago agaagala gajje wano mu kitongole kyaffe eky'ebyobulamu era mwe muli n'ebyenjigiriza bagule emijoozi abaana basobole okufuna obubaka ku mukenenya butereevu nga beesitukidde. Nga bwe tumanyi tutya nnyo abazadde okwogera ku bintu bino ebyokwegadanga, ebyokwegatta n'ebiringa ebyo birimu okutambuza obulwadde bwa mukenenya. Naye abaana bwe baneesitukira okuva mu masomero ne bajja ne bawulira ekifa mu Lubiri, maloboozi agava mu bantu ab'enjawulo abakugu, aye ne balaba ne ku Ssaabasajja Kabaka bajja kufuna okutya mu mutima mu kusaasaanya mukenenya. Awangaale Ssaabasajja Kabaka. Mu mbeera y'emu kampuni etunzi emmotoka ya N.John Motors esangibwa e Mmengo naye edduukiridde kaweefube ono eguze emijoozi 10. Minisita avunaanyizibwa ku by'emizannyo mu Bwakabaka Oweekitiibwa Henry Moses Ssekabembe Kiberu ayibazizza okugula era n'akoowoola kampuni ennene zonna zeetabye mu lutabaalo luno. Kiba kikulu nnyo amakampuni amagundiivu era amanene nga N.John Motors bwe mwegatta ku nteekateeka eno. Amaanyi ga kampuni yonna tegapimirwa obungi bw'amagoba gayikola naye engeri gyegassa era gyegatta etofaali mu kusitula obeera naddala ez'ebyobulamu obw'abantu beekolera mu bizinesi. Nabisalu Mariam omukubakulira N.John Motors agambye nti omulamwa gw'omwaka guno mukulu ddala era basazeewo baguwagire. Tuzze okwetaba mu kukuza amazaalibwa ga Kabaka nga tuwagira omulanga ogw'okugula t-shirt n'okulwanyisa akawuka ka mukenenya. Tukunga abantu ba ssekinnoomu ne kampuni endala ezisigaddeyo okwongera okwetaba mu mulanga guno tusobole okulwanyisa akalwadde ka mukenenya. Tukuyozaayoza Ayi Ssaabasajja kutuuka ku mazaalibwa ago.
emisinde gy'omwaka guno gyakubaawo ng'ennaku z'omwezi ssatu omwezi ogujja okwakasambula era emijoozi gitundibwa ku mbuga enkulu y'Obwakabaka Mulange Mengo ku Majestic Brands ku Muganzirwazze Katwe ku maduuka ga Airtel ku Total Petrol Stations n'ewalala ku 11 zokka. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa. Dembe lyo ery'obwebange. Dembe lyo akutusiba ku Nana Herbal Mouthwash okukuuma akamwa ko nga kayonjo. Senyesa Nana Herbal Mouthwash oziza amanyi okulwala okunyenyera n'okuvaamu olusayisaayi. Nana tumukomezaawo mu ccupa empya enyigiddwamu ekigambo Nana wansi ne mu mbiriizi. Kakasa nti oyo alambiddwa bw'atyo gwe bakuguza asangibwa mu famasi ne supamaketi zonna. Yawandiisibwa National Drug Authority nga bali wamu ne Sahara Mchuzi Mixi akanzali akazitoye mvazo ne zifuna obuwoomi obusukkulumu. Sako Sahara Tangawizi Tea amajani agawa chaiwe dekende naye n'afuna obuwoomi obutagambika. Byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna. Parliament tekirizibwa kweyinyigira n'okweyingiza mu nzirukanya emirimu gya kkooti nga munnamateeka Hamza Sekidde bw'annyonnyola. Akawaayiro namba 92 aka Constitution kakugira Parliament okukola etteeka lyonna erigendereddwa okukyusa oba okusazaamu oba okumenyawo ensalawo ya kkooti gy'eba yakola olubereberye. Era singa Parliament eyisa etteeka erifaanana bwe lityo, omuntu yenna wa ddembe okwekubira enduulu mu kkooti etapula ssemateeka n'afuna ekirangiriro ku ddyo nti limenya ssemateeka era kyamu. Poliisi y'e Katwe mu Kampala etandise okunoonyereza ku kibinja ky'abavubuka abagambibwa okola effujjo ku yafeesi z'ekitebe ky'ekibiina ekya Moses Kibalama Nkonge esangibwa e Kabowa mu divisioni y'e Rubaga mu Kampala zaatongozza olwaleero. Abavubuka mukaaga kigambibwa nti baalumbye ofiisi z'ekiwayi kya Moses Nkonge Kibalama kyatumye ekya NUP ne basaanyaawo ne baasaayasa mmotoka ezibadde mu luggya lw'ekizimbe ekyo ne ofiisi ezo bavuddewo ne boonoona ebintu n'okukuba abamu ku be basanzeewo. Bana NUP mu kiwayi kino balumiriza nti abavubuka bano abakoze effujjo bavudde mu kiwayi kya NUP ekikulirwa Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine eyavuganya kuba pulezidenti mu kalulu ka 2021 olw'okusika omuggo okuliwo wakati waabwe ne Kibalama. Omuduumizi wa poliisi y'e Katwe David Kamugira agambye nti ku bano omukaaga bakakwata omuvubuka omu ategera ekisenga kirumira David era akumirwa ku poliisi y'e Katwe nga waakubayambako mu kunoonyereza kwabwe. Bamuyita kirumira David teko omu naye agamba nti rubonga yamu tugenda kumutwaramu. Saba wandiswe NUP mu kiwayi kya Kibalama Paul Simbwa Kagombe agambye nti abavubuka bano boonoonye ebintu byabwe kyokka si baakuva ku mulamwa gwa kutwala kibiina kyabwe okukijja ku Kyagulanyi Ssentamu. Bazasimbibwamu, bamenya oluggi lw'ofiisi yange, banoonya ebiwandiiko, bakubye abantu, babasizza emitwe. Babadde mukaaga naye batukutteko omu. Omu y'ani amanyi? Mafulu naye simu ye tugisigazza, ye ali ku poliisi n'agamba bamusindise. Era gwa konfesinze kubanga yo olumutaddemu wano empi n'agamba babadde babasuubizza ssente 10,000 babadde bantu mukaaga. Wabula David Lewis Lubongo ya saba wandisi weni yupi kuruda lwa Kyagulanyi asamba zebyogirwa nti yawendudde abavubuka bakoze fujjo. Sizimanyiko esebo. Sizimanyiko nakamu. Yani oyo sinabiwulira nako. Mokusoka, Moses Nkonge Kibalama yasose kulangirira anti Robert Kyagulanyi Ssentamu omukulembeze we NUP, David Lewis Lubongo yasaba wandiswe NUP n'omwogezi we NUP Joel Ssenyonyi tebakyali bakulembeze ba kibiina kino mu bifo byabwe era nti baabawadde ebifo ebijja n'ate nabo kibawakanyiza. Ebyo nga biri bityo, akakiiko ak'ebyokulonda akakakasizza nti ssaabawandiisi w'ekibiina kya NUP ekiwayi ekya Moses Nkonge Kibalama bamaze okuwandiikira akakiiko ak'ebyokulonda okubasaba okukyusa ebikwata ku bukulembeze bw'ekibiina ekyo. Omwogezi w'akakiiko ak'ebyokulonda Paul Bukenya agambye nti wadde ng'obubaka babufunye bakyalina okuyita mu mateeka mangi ddala okubaako kye batereeza. Nga tusinziira ku Constitution ya Uganda egamba ki? Obuwayiro obwa etteeka erifuga ebibiina by'obufuzi Political Parties and Organizations Act, Constitution y'ekibiina ky'ebyobufuzi kya NUP mutongole ategeeza akakiiko k'ebyokulonda obwabeerawo olukuŋŋaana enkyukakyuka mu bukulembeze ebintu byonna bityo kuba Constitution y'ekibiina ekiraga bulungi. Then n'ebiwandiiko byaffe nga Electoral Commission bye tulina mu butongole niyo alina avunaanyizibwa ku kutegeka enkiiko oba okutegeeza akakiiko baba ebisaliddwamu. Ensimbi ezisukka mu bukadde 30 zireeteddwa olwaleero mu nkola ya lwalo lwange abantu ba Kabaka okuva mu ggombolola nnya ez'omusaza Kyaggwe.
Gombolezi sembuga uluwalilo kuliko saba gabongo gwe, mutuba mwenda goma, mutuba ena kauga, kauga ne saba walibu yukwe. Saba ulideza wa Buganda era minister wa government ezebitundu mbwa kabaka, WHT wa Christopher Bwanika, asinzide kubulange mengo mkubati kuloru walo, na alabula bakulembeze mu government ya wakati abakozesa ettaka ly'Obwakabaka ngati basose kubebuuza ko songo Obwakabaka buyina enteekateeka namutayika gye bugoberera. Bifo byonna biri awali ettaka ly'Obwakabaka bulina master plan gye bukolera enkulaakulana mu bifo ebyo. Kikulu nnyo obukulembeze bwa gavumenti eya wakati obukolera ku ttaka lya Kabaka okulaba nti enteekateeka ze bukola zikwatagana ne master plan y'Obwakabaka. Ekyo bwe kitabaawo wayinza okubaawo okusibwa ne tulabika bubi. Mbakubiriza okujjumbira okugula emijoozi gy'emisinde gya Kabaka eginaabaawo nga 3 omwezi ogw'omusanvu, era mukubirizibwa emisinde gino okugidduka mu masaza yonna, ate era nga Ssaabasajja ajja giggulawo wano. Temugenda nga temutute mijoozi, mugulejamu ate mutwalire n'abantu mu masaza eyo. Minisita omubeezi wa gavumenti ez'ebitundu oweekitiibwa Joseph Kawuki yennyamidde olw'abakulembeze mu disitulikiti y'e Mukono abalemesa abaami ba Kabaka okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe. Njagala okukubiriza abakulembeze aba gavumenti eya wakati tuleme kulemesa abaami ba Kabaka kukozesa mbuga. Tubawe omwagaanya maanyi matovu ono tubadde tutera okwogera naye, ayagala okusimba ebimuli disitulikiti y'e Mukono ne yeemugaana, ayagala okukola oluggya ne bamugamba tojja ddukola. Obwa Sseruganda bukendeera n'omukwano okusookera ddala embuga eno ya Kabaka, ettaka lya Kabaka. Omwami ono akola kulwani kulwa Kabaka. Tubasaba abakulembeze ab'ebyobufuzi, omwami ono buli emulaba era muyiye mulabiremu ekifaananyi kya Kabaka. Mbasaba ensonga ey'okulongoosa embuga aleme kaluubirizibwa. Abaami b'eggombolezi kisembuga basabye Obwakabaka okugenda ekyaggwa okwerula empenda z'ettaka ly'Obwakabaka okukoma ku bannakigwanyiza abalyegwanyiza. Ngira Kimera Rashid Kayima, omwami wa Ssaabasajja Kabaka amukulembererako eggombolola ya Ssaabagabongo gwe. Okusoomoozebwa okulala kwe tusanze abantu baffe nga bali mu bulweraliikirivu olw'abannakigwanyizi ku ttaka, beeraliikirivu mu kaseera nti bagenda kugobaganyizibwa ku bibanja byabwe. Kale nno ate nga weewaawo abamu batudde ku ttaka lya Bwakabaka. N'olw'ensonga eyo tusaba Obwakabaka wamu ne Buganda Land Board ejje eyerule empenda z'ettaka ly'Obwakabaka tusobole okumanya ettaka ettuufu ly'Obwakabaka lye tuvunaanyizibwako ng'abakulembeze abakulembererako Ssaabasajja Kabaka mu bitundu byaffe. Ssentebe wa disitulikiti y'e Mukono Reverend Peter Abakaluba Mukasa ategeezezza nti bali mu nteekateeka ezisembayo okuzza ebintu by'Obwakabaka omuli ebizimbe, ettaka n'ebirala. Amasomero ag'enjawulo okuva mu Kyaggwe nago gaguze certificate okuli Mount St. Henry's High School Mukono, Forest Hill College, St. Peter's Mixed SS Mukono, St. Elizabeth Institute, Our Lady of Africa School Mukono, Our Lady of Africa School na Miryango n'amalala. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako Modernity, amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi, tangawizi ne vanira. Wanywedde kacayi ka Modernity akawomu, gasange mu maduuka ne supermarketi zonna. Modernity, your best choice. Yimu yechika cha Kasimba n'enjaza ziyisewo kwesogoluza nnyo oluddamu ku mpaka z'ebika by'Abaganda ez'omupiira ogw'ebigere oluvannyuma olw'okutuuka ku buwanguzi olwaleero. Akasimba okuyitawo kakubi akayozi goolo 2 ku bwereere eziteebeddwa Walukaga Kulisi mu kisaawe kya Kawanda Secondary School. Enjaza okuyitawo ekubi enkula goolo 3 ku bwereere nga ziteebeddwa Buyala Beka, Kinaalwa George ne Ivan Kalyowa mu kisaawe kya Kabaka Kyabaggwe wa Kiso. Empiira gino gigenda kuddamu okuzannyibwa ku bbalaza n'empiira ebiri ng'entalaganya egenda kuzannya n'enkerebwe ate namuŋŋoona yakuzuzumba n'enkejje. Ate mu by'emizannyo ebirala ng'amasaza ga Buganda geeteekerateekera empaka z'omwaka guno, ttiimu y'essaza Butambala erimaganye ne kilaabu ya KCCA eya Uganda Premier League mu mpiira ogw'omukwano oguzannyiddwa mu kisaawe Lugogo mu Kampala. Butambala eri mu kibinja ya Ane Maokota agomba bwekula kooki ne Kabula era yaakugulawo empaka zino nga 2 omwezi ogujja ogw'omusanvu ng'ettunka ne Maokota ku kisaawe kya Kibuli Secondary School. Ssaabasajja Kabaka yasiimye emipiira egy'amasaza egy'omwaka guno agigulewo ku lw'omukaaga luno ng'ennaku z'omwezi 25 ogw'omukaaga mu ssaza Buddu bannyinimu era bannantamegwa b'empaka ezisembyeyo aba Buddu nga battunka ne Mawogola mu kisaawe kya Masaka Recreation Grounds. Omupiira guno gwakutandika ku 9:00 ez'olweggulo ng'okuyingira kwa shinsha 1,200.
Ebyonga biri bityo empire gizanyiddwa mu mpaka za University Football League Uganda Matters University ekubye ndege University goro 5 kubwerere enkozi atenga Kampala University ekubye guru University goro 3 kubwerere ekibuli. Mubiyemizanye ebirala klabu ya Arsenal ebongereze ekansizo mu otanyi Fabio Vieira gwe baguze okuva ku klabu ya FC Porto ye Portugal mu kwetekerateekera sizoni ijja. Fabio Vieira wa miaka 22 munaso wa Portugal olwaleero ayanjuliddwa abawagizi ba klabu eno era aguliddwa ensimbi obukadde 3 bwa paundi. Ona afuso mzanyo okusatu okwegatta ku klabu ya Arsenal ng'abasooka ye mukwasi wa goolo Matt Turner n'omuteebi Maquinosi. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangazi aga Doomsday's Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati. Esubi lya Afrika okukola eddagala erigema COVID-19 lifuuse ganyana agave South Africa gagamba nti eddagala erigenda okusookera ddala okufulumizibwa balisuubira mu myaka 3 okuva kati. Kampuni ya Afrigen eyomukugu Professor Petro Tibalanchi yekulembeddemu okunoonyereza kuno okw'ekikugu ng'eri wamu n'ekitongole ekya Universal Group ng'era omulimu kuno gukolerwa mu kibuga Cape Town ekya South Africa. Gye buvuddeko omukago gw'ensi yonna ogw'ebyobusuubuzi World Trade Organization gwasirisaamu ku ndagaano ekwata ku bwannannyini ku biyiiye okumala emyaka 5 okusobozesa amawanga agakyakula nago okukoppa abayiiye eddagala lya COVID lisobole okubuna mu byalo n'embibuga. Bannaffe agesaawo eno kangamalirize mbufunze. Kamalabina wa Buganda Charles Peter Mayiga yebazizza abakaba Parliament ya Uganda olw'okusiba emiwuula ne basuula mu kasero endagaano y'ekiwunjukira gavumenti gye yali ekoze ne musiga nsimbi atalina nsimbi vinci gavumenti mwe yali eyisa okumuwa obuyinza obwenkomeredde kumwanyiza bannayuganda. Bannaffe amawulire agesaawo eno okwegatyo bigagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga agundegunda omuteregga.